Mumbozi ya feya kafubo ne higeni kemba, ngono yomu kubatula kukachiko ka National Council and Delegates Conference, mchibina UPC, onakaka siza nga webata chalina nkola gana na NRM, orecho chaise okubali ya molu kwe. Kemba tegeze zanti, mukalulu kano akayala, bali batesa ne NRM, okubera nga bayisaawo omukiise waabwe, okuva mu UPC, wabula ekyaba kubenchukwe, okubera nga bayisaawo baabwe bokka. Kumulundi guno mukalulu kano, era kyabadde gulamba lamba, na omubaka owaffe, candidate owaffe, Fred Ebil, nga ina okuyita ogulamba lamba, sinzira kunzikiriziganya ya denga si ya wandika wakati wa UPC ne NRM na ye NRM ya tuwefulide ne tuwala wa kandidati kwa yogona. Kemba anyonyola anti mu mwaka gwa 2015 ne 2016 UPC nge kibiina batandika okwekengera nga mu bo mulimu ababalyamu olukwe nga batula obufofofo n'abamu ku bakulu abali mu kibiina kya NRM. Nti enkola gamenu ey'abantu kinnoomu mu nkukutu yalabika mu 2015. Mu 2016 ne yeeyolekera ddala ng'abamu bwe babadde ebifo. Nge kibiina nga bakulembeze mufaayo ne tugamba nti abaye kiki nga tugamba nti akakati katukole consultation katuyite enkiiko z'ekibiina zituuse ku nsonga zino. Ayongedde n'akkaatiriza nti mu kulonda abakiise bayala kyeyoleka lwatu nti tewaliwo bwesimbu mu kalulu wabula n'asaba bannakibiina kya UPC okuba abakkakkamu batule ku mmeeza bateese balabe butya bwe banaatwala eggwanga maaso. Kakati okolo otwala otya abantu kumpi bonna nga ba NRM n'ekibiina ekikulembedde opposition wano ekivuganya ekikulira oludda oluvuganya gavumenti nga tekiriiko ebyo tebiba birimu ebiyimira. Ono agamba nti Jimmy Akena ngono ye mukulembeze w'ekibiina kya UPC y'omu ku abo abasinze okwonoona enkolagana ya UPC n'ekibiina kya NRM nti era ebirumira byonna ebiri mu kibiina byetololera ku ye. Ng'ekibiina bammemba ba UPC tetuteesaganyanga na NRM naye abantu kinnoomu abantu nga babiri mu bukulembeze obwa UPC baagenda ne boogera ne NRM. Kwe kuvaayo n'obwa minisita obwo n'ekifo kya obwa ambasada n'ekifo kya inyala naye eyo enkola teyali ntuufu. Wabula ono wano w'asinzidde n'akoowoola bannakibiina banne wamu n'abo ab'ebibiina ebirala okutuula awamu balabe nga bwe bakkaanya ku butya bwe bayinza okumalawo okwerumaaluma. NRM erina obuvunaanyizibwa obwayo ng'ekibiina naffe UPC tulina obuvunaanyizibwa obwaffe ng'ekibiina. Omulimu gwaffe kwe kuzimba ekibiina nga tutambula ne bannansi ba Uganda eno tusobole okubatuusaako obukulembeze obunaatwala Uganda mu maaso. Omumbejja Nasolo Grace, Florence Nabale, Delta TV, Amasukulum.